Kali, ori kuyugana ni lifestyle, la manyanze siga wa morishiri. E, runaku wa Sunday, chemanyi buli omujali. Uri bulungi, mwebale wiki kujita munga. Tewali na chimu chikusomozeza, nga tewali na chizibu chona chona chikutuseko. Namu abali obubi, tuba sabira bambi, Mungu asoboro kubanga abasusa. Kale, nono, maudi agentu senago, gogo mwami, Zake Francis Butebi. Ono, gaba ye mabiga kau, abantu wabu ne mroza nti agenda taki kunsonga za Fred Lumbuye. Nono, unako wale tupate tulinze, government, eveyo etutangaze kunsonga ezo. Jukira, unako wabakele de, unako rejo, abantu wabade basubira nti Fred Lumbuye agenda kuma wano mu Uganda koseza enyonyi ya Air, oba Turkish Airlines. So, bali nze kusawa mwenda ngawe bachi basubiza minister omubezi owensonga zebweru okeru oliemu watu tebamulabye tebamulabyeko era telino musawa zineno amanyi mayitirege oba amanjali wabula tumanchimu tyachaliyo mugwanga era take katino nno nakuzo mwezi nga 5 Zake Francis yali ayorekera mugwanga era take era mwe ne government Zake gubasindi sekunsonga za Fred Lumbuye. Zake ya gendo ziko lako. Zake mundu menye. Mwatu, geyonge de okufayu negara gantino. Zake ya genze kumirimu ja paramenti. Paramental duties. Jukira, ababa kabanina aba paramenti. Baba uramu sections. Nibaga amanti guruta maguzi. Ogena bela minister. Musonga owebe taka. Muparamenti. Gwe ogena kola wakachiko we kati. Kugena kola kachiko weka tinono, Zake etaki, teyagenzeyo yeka, yagenzeyo neba MP abarara. Jukira, yagenda okuchisawe Entebbe na postinga, nalaganti, agenda mugwanga era take, era nensonga za Lumbuye, agenda kubanga zikwasa kanya. Matu, government evudeo netangaza, negama mwe abaloza nti Zake yagenze kunsonga za Lumbuye. Muswade, yagenze kunsonga za government. Ngomu baka wa paramenti, taina nsonga nemu, ya mututeyo, nga ye kusa kubia Lumbuye. Nono, abamu kubaba niliza, oba ekitongole, oba embassy, ya bade, ya niliza wana abantu. Sinzi lao, saidi zao, Ankara. Ankara nono, wano, mufunayo zibanga summits. Atenga jukira, oba tokirizi kugenda mbate, ngeti jangeze mbiya government, katika ngendeko, ndabeko kumikwano jange, kangendeko, ndieko kubula muno, chiba cha kutute, chobo ino kora, chobo ina okumaliriza. Nono, bachari deko, everywhere, kuliko Atlas University Hospital, eyo elimu kwangi elataki, Medical Park Hospital, na elimu kwangi elataki, Live Hospital in Istanbul, nayo elimu gwanga elataki. So, kati bongede, okujayo obukakafu, nebagamba, temudamu kuhudisiwa muntu ye na ena, kulooza, nti Zake ya agenda, obata siza Fred Lumbuye. Jukira, Fred Lumbuye, minister Okero, oliemu, yavayo na ajaganya, na asanyuka, na agamba yee, Mwali mumuwana, neba buloga abalala bagendo kule chintu echo, tubalindiride, tugenda tubakwasa ganya mungeri yemu. Teri muntu n'omu agenda kumenya mateka waneno, ne wabaduse, obali eno, obaliwa, tujaba tumukunulayo, tumukumye waneno. Nono, Fred Lumbuye, yali nga bwaba anyonyole nsonga ze. Ngalaga nyonti, aliku saidi eno, ya nupu, elanga yara gandinzi, saidi yange. Ndeno mnupu mpagida oba siwagira government eriho na dala yo mukulembeze gwanga Yoweri Kaguta Museveni era nabera koko nga blogginga nga yogera ensonga estalizimu mwatu aina funny base nene nyo echo tulino chikiriza ndio mwami ono mwatu aina funny base nene nyo kubanga abadde akolanga lives ze ku Facebook ngolaba anti ayingire 10,000 5 kakaga wichikuta soba nokono omutwalo
kitegeeza nti musajja abadde w'amaanyi nnyo. Mu kiseera kino na buli muntu kati asobola okwogera ky'ayagala, abamu bagamba nti abadde bbulooka oba malaaya, abalala ne bagamba nti abadde talina biwandiiko bimubeeza mu ggwanga era ttaki. Kati buli omu ayogera ky'asanze, naye nze ge nkuleetedde ga gavumenti evuddeyo okutangaaza ku lugendo lwa Francis Zaake okugenda side ze y'ettaki. Gavumenti yevuddeyo ne yeesayidinga n'egamba mutemulowooza nti nno ekyo kiyina kye kigenda ottaasa Lumbuye, talina ky'agenda kukola. Nonno Lumbuye emisango wetukidde olunaku olwaleero ng'egimuvunaanibwa teri n'omu yagitegedde, teri n'omu amanyi nsonga lwaki Lumbuye avunaanibwa emisango egyo, oba tamanyi misango ki Lumbuye gimuvunaanibwa. Ffe tumanyi kimu nti Lumbuye mukwate wajjo. So Francis Zaake mattu nawe tuwagala oveeyo oyanukule ggwanga otubuulire kituufu okyali ku mulamwa, okyali ku nsonga eri, oba gwe naawe wali oyagala isawo kikyo. Naye munamana abavuddeyo okwagala okuyamba Lumbuye nga mwemulaba abadde abagattako oba nga alina kyabagattako. Simanyi buteya mugenda kukola. Omanyi abantu bali ku diaspora bali mu byeyo bakuba byeyo. Bambi omusajja oyo abadde maybe abawa hope. Yes. Kubanga omuntu nene yagenda okuba ekyeyo kitegeeza nti abawa neno ng'embeera eganye, ng'obulamu buganye, sima kuba nti buganye, wabula nga kyasuubira ofuna wano tekiriiwo, n'agamba kansirawo ng'ende nkifuna ebweru. Kitegeeza nti Lumbuye abadde abalaga nti anytime gavumenti w'ekyuka munnayuganda agenda kubeera bulungi. Kubanga n'otula wansi n'onoonya ekigendererwa kye lwaki abadde akola ekyo, yabadde agamba nze sikola lwa ssente, sikola lwa kino oba kino oba kino, nze nkola nga nze kye ndaba ekituufu. So ababadde bagoberera ticha ku Facebook nonno mu kiseera kinino simanyi kati ki kye balaba, naye nga bakyali mu kiyongobero olwa Lumbuye okuba nti mutuufu ne gye buli eno tebamanyi wa gyali. Kati kye twebuuza, gavumenti eraga nti bo bamuyinako control wadde ali mu ggwanga erya ttaki, naye ate n'abali ettaki balaga nti ono ebyamukwasizza birala. Kati ffenna tuli confused, tetumanyi ani mukyamu, tetumanyi ani mutuufu. Kale geego agabadde gakagwawo, nze Segawa Molesha.